tukwaniriza ku YouTube channel ya Feno olina kukola ne program ya Feno Small Scale Business Forum no musomesa wa Fe Isaac Sempija nga kusomesa ku ngereche yokweyimirizawo okutandika o business entonotono wamuno okutereza emirimu ya Fe tufuna kade ne togetezganyamu na abakugu omuli abalunzi abalimi gattako na abasubuzi omanye nkwata yebitabo entereka yebitabo oba weandietaze kuiga kumikwatagana na kusevinga byonna wano mu program Small Scale Business Forum ne Isaac Sempija. Mikuwa nomba niliza kwenye wano kutufo 7 business ideas. Ama nyaga ngenze Isaac Simbija. Ngamba niliza kuna te. Mu video eno indala jitongero kuogira no kuogira muko wano kula muwa fe, kumirimu ja fe, kubusiness za fe. Ngeri chije tuyinza okutandika bata natandika. Ngeri chije tuyinza okuimproving bata andikeda. Na ngeri chije tuyinza okulemirako. Tulabenga together maso. Programu ene baya kubaganya birozo. Nganebi mumbicha mumwe comment ze muweleza. Messages, WhatsApp. Biona mbicha mumwe. Olusine tukola mne program. Kakati olwa lero. Nzize okwogerako. Oluvanyuma lwa omwami bamwita Peter. Abadde amaze ebbanga. Kumpi buli lunaku aweleza comment ne WhatsApp. Nambuza ye. Alina emirimu gy'akola. Bamukozesa. Atienga yebuze kigambo kimu yewanga bamukozesa ayinza kola chi kubanga obudde bwe butono omulimu gwe gwa 8 to 5 tandika sawa 2 na malilisa yatandika sawa 2 esokumacha na nyoka kusawa 10 mwezi olwekulo atienga abuza ati ayinza kutandika kola chi kati kibuze echo ze nchimanyi era kifaanagana na bannaffe bonna abalala abaliwo kubanga tukkirize abantu abasinga obungi bakozesebwa ate nga bamu bakola emirimu egiva ku makya paka lweggulo oluusi ne mubaamu ne extra time naye ng'ate twayogera waliwo video gye nakola eya 40 plus nga tugamba nti emirimu gino mirungi gye tukola kubanga training ground gituwa akasente gitukuuma kitulabirira nenga training ground nenga tugamba nti at some point omulimu ogenda kuguvaako either bagenda kugoba either economy egenda kuchuka nga bwe twalaba mu COVID emirimu nekigwawo either kitongole kyo kisobola okufuna obuzibu tetugamba nti kigenda kubaawo ne there is a possibility oba nga nawe ogenda kutuuka ekiseera obirenga amaanyi tegakyasobola kati nga tugamba ti ogenda kolo otya mu kiseera ekyo eri abalina omukisa ng'olufa ku mulimu ogumu n'agenda n'afuna omulimu omulala nate eriyo atalina mukisa kati nga tugamba nti buli w'otandikawo ekintu ekyokubiri oba we wadde alternative one kikuyamba okwongerako ku nnyingizaayo katugambe oba ofuna akakande kamu nengo naye ne bizinesi yendala ofunamu emitwala abiri ekyo kikuyamba ekyokubiri kikuwa experience okutandika okuyiga ensi eyo eya business ebintu engeri gye bitambula engeri gye bitambuzibwamu kikuyamba okubiyiga n'okubitegeera bwe ba family business kiyamba n'abantu b'omukyala wo n'abaana bo nabo okwongera okuyiga lu business we running so okugamba benefits nyingi kuba challenge n'ebeera nti ate we twali tulaba mu video eya business etandika etya twagamba business eva mu kirowoozo bweva mu kirowoozo kirowoozo n'okifuna n'okyagala oluusi ebirowoozo biba bingi n'olondamu ekirowoozo kimu n'otandika okukilera n'otandika okunoonyereza ekivaamu n'otandikawo bizinesi kati netugamba nti bizinesi eno ebanga omwana baby bwe bamuzaala abakyala bano abakola babawo emyezi esatu okusigala ng'aliko n'omwana we okumulabirira obulungi okumufaako okumuyigiriza you know ne business bwetyo tiyetaaga okusooka okuwa obudde ebbanga erisooka ekiba kyetaagisa kutuulawo nga gw'otuulawo gw'olaba buli kimu ekyo kikuyambe 1 okulaba ebintu bwe bigenda okutambula 2 okugyawo likeje zonna nti gundi yanzibye gundi yanzibye nti newoba olina abakolerako babeerawo naye ng'ate gwe mutwe mukulu okubeerawo okulaba ekyokubiri okorrectinga mistakes zonna eziba zizze along the way ng'otandika business iyi ensonga lwaki ebiseera ebisinga nga manadamu zino small scale unless otherwise naye nanyini yogwe wandyetuuliddemu because okola decisions ezimu n'ozikola gwe nga gwe awo wennyini katugambe customer alina ekintu kyayagala naye nga yeetaaga okumusalirako tolina gwe weebuuzaako kumanya nagula mmeka funako mmeka
kankole bwe kite chokubira iyo ne ba customer benyine abajanga ganze njagala kulaba nanyine nga bali comfortable nawe eliyo business nga abantu abamu madenga manje eliyo business ezimu katengeze bala nga abantu banywa nanyine boba awonga bajja boto bawo te bajja no restaurant businesses nzeta ganyo kubera oyo presence ebera nkuru nnyo kakati ntudda ku dilemma ya pita tinze enkola kila kumacha saa 12 nemva waka nengenda nenkola nenkoma regular saa 12 saa we kati ngenda kola anja ku business eyo kakati nze mpesa bwendi ngenda kuwa options bidi omuntu ngali mu situation bwete yokozesewa ngatoli risk taker togena mu businesses neza day to day kichentegeza walo business ezetagisa omuntu okubeera okatugambe business eyedduuka business ya boutique business ya restaurant business eyebala business ezo na zetaga okubeerawo kwebamu okusuubula ebamu okutunda ebamu okubala sente ebamu okubala stock ebamu okurecording kati eyo yetaga day to day operation buli lunaku naye ate ekyewuunyisa nti business zino ezetaga day to day operation ate mukwano zireete sente mangu zireete sente mangu kubanga zo ziri mutunda funa sente tunda funa sente tunda funa sente kati omuntu gwe ngoli mu kategori eyokozesebwa ate ezo jato zisobola kuba tojja kubaawo ojja kuteekawo omwana ojje wano okugamba nti omwana atubye nabyo emikwano gyange balina boutique kino nja kyogerako emirundi 10 bagamba nti agenda n'abeera n'omwana nga yali mu dduuka erya boutique naye omwana oyo kyakola ye kasitaala abanga nanyini taliwo ebiseera ebisinga bafuna information ne bayiga gye basuubulira jjukira abantu abasinga batunda engoye zino ziba zifaanagana zosanga mu dduuka lino zosanga ne muliri ne muliri ti omwana kyakola kwe kuyiga wa gye basuubula ye eziri wano mu sitooko yazitunda nadduka n'agenda n'asuubula kati woba tewakola record bulungi nogamba nti oba batch number nagiteeka mu system because abasinga obungi tetubikola kubuli kaseera oddanga sitooko yogiraba naye ng'omwana ye yatunze kati bwe ziba zine center business zino retail shop biki omwana akola bwate naye bwe yeetoolerako akoze 5,000 ogumugugwe kati okulekanga business ezeebala zokka kati nga polaba mobile money noga nti omwana nja kumubalansi nga cash ne float olweggulu kati weesanga ngaera business zirema olusi abaana be tutadde mu business bano ne babeera nga nabo tebafaayo tebalina mpisa tebafiirawo ne weesanga nga tekikoledde therefore category esooka bw'oba toli risk taker kugenda mu business tetuyita ezireeta passive income zino ziba business nga yo ogikola bubi n'otandika ogirabirira ogikola omulundi gumu n'otandika okugirabirira mpola then after some time yo business neegenda ng'ereeta sente kankuwa example eriyo business eya tree waliwo omukwano gange Francis yangamba yali alunda enkoko akola biki n'atuuka n'abivaako byonna n'abisaawa n'agenda mu kusimba emiti tree planting nti ogula ettaka lyo n'osimba emiti n'otandika okulwana awasooka awo ng'ofuna abakozi ne bagifukirira ne bagirabirira ne kasita omuti guweza emyezi ng'etaano mukaaga awo oba osigadde kusaawa busaayi kitegeeza teweetaaga kubeerayo ne bw'ogendayo ku wiikendi yokka ng'olinda paka emiti gyo wegikula k'otunda eriyo bizinesi kati ng'eya rental houses nti ogula buguzi ttaka lyo n'ozimba mu rental houses n'otandika kubanja ekyo tekyetaaga kubeerawo okukuuma buli kaseera oyinza n'abamu bagamba musasule ku mobile money abamu bagamba mujja zireete sente ku weekend abamu bagamba nja bbaka era oba nja kuddayo lwaggulo kati ezo business eza passive income nti zo tezeetaaga day to day operation so oteekamu sente ezo kati nkyengezaako okulaga nti gwe owa akozesebwa eba ekufavoringa kati naku zino ndabyeyo abantu abateeka sente zaabwe ku fixed deposit ye nga ye business yafuna obukadde bwe 10 nabufixinga at 15% at the end of the year nabanga afuna amagoba kati eri ezo ze ndabye insurance fund kati nga waliwo gye nalaba prudential investor plus yo abantu basavinga esente zaabwe then ne babawa amagoba at the end of the month or at the end of period gye bakkaanyizaako kati ezo business bwe zityo zote zeetaaga kubeera awo oteekayo buteesi kasenteko n'olinda oteekayo kasenteko n'olinda kati zirina ebirungi n'ebibi one risk yazo ntono nnyo risk is less however
zetaga mukato obugumi nkiriza nti zote zijja kuleterawo sente ngo wedduka ngo wa business ngo wa boutique zizireta after some time it's a long term investment so erecho chikola echo chimanyi so ate zetaga muko sente ziwerako oboli na capital mtumu lusa inzo butakula nyoma kuru for example ugandi senti zangu zifixi nze wabu ugama anti nyenze kugula shares stock exchange market wabu ugama anti nsimbie miti na joko la sense cheta gango simbie eke ziwerako wabu ugama anti nyenze kuzimbe nyumba zaba pangisa ulino kugule taka ulino kuzimba ena kuzinechiriko ulino kuzimba buyumba anga wa mlembe wakua tracking aba pangisa so zeta kuku investing ila muko dala aka sente akaniniko so ye option jenyezo kuwa baganda pafabo apatali ba risk takers katimwe ba risk takers nganze ogama ndi nchimanyi omukozi agenda kunziba chimanyi ebintu tebiginza okutambula obulungi kati abamu balina omukisa nti oyinza okuba gwokola naye ate nga mukyala woye abeera waka kati kola business ene yadde tudde kola duka kola boutique kola sika merenge kola restaurant kola coffee shop gwebe bikole oteke mmuchala obobo mulina abambo bato mulina kati nganze tugamba nti nja kuteka mu mukozi ngo wa bulijjo kimanya ajja kunziba nenja kutekawo controls ezimu ajazibuka ezimu tajazibuka abamu batekawo kamera abamu abalabu bazimu ano yo bulikasera nabanga mubala bazima ngo yengezo mu boutique na recording a batch numbers na tekawo system kati omwana nabanti ne wankubadde akulyako naye otekawo entiiseyo nena abamu olusibigano omwana nakulyanga nayo bwokwa you know sente naziri yako nga nawe bwoli yako bwotyo ninga ekigendererwa ogamba ti business eno kebeerewo manya jja kutagala tagala naye nja kubeerawo enja jiiga olusino ogamba nti ku weekend Saturday Sunday tetukola awo nze nsiba mu business yange ekikuyamba okwongera okumanya piki ebibaawo wano munaku eza wiiki yes kati olusino ogamba nja kubeerawo kati olusi eri abafuna omukisa nofuna abaana nga mwana mulungi nakutambuliza business eyo bulungi naye ate nebayo nabagwa ku muyaye nina ganja kuguma nja kwongera ngamu ejja kutagala nja kulemerako then time eri egenda okutuuka eyo ku retiring eyo kuva mu organization eya COVID na mutufu ya the business yebadde etagala ninga waliwo byoyize oyize ojiraninga oyize okusuubula oyize ebintu ebitambula kati wano ogenda okutuula okusettolinga in lesson z'oboyize ziba nyingiko kambutufu osobola n'okutambuza obulungi business eyo so ezo ze option zetu gambi ba risk takers gwetandika business ya detolimu funa omwana kolera gezaako kumusupervisinga tekawo you know measures to mitigate the risks oyinza obutaba 100% naye ogezaako kati bwe libanga dduuka ng'eryo olunyuka saawa 10 ogenda ngaotula ku dduuka alyo gobera mumano nze nomugaka kati genda ngobera opaka saawa 3 oba nyeze ekiro then abamu abasobola okuyitawo ko kumachanga balina emirimu oba ja field ngoyitawo ko kumachanga planning nga n'omwana you know you keep pushing mpola mpola bwakubamba funa mbwa you know paka lusi ofuna yo chofunye nenge eri time egenda okutuuka you just settle into your business nebo bato li risk taker ngaffe gwekola eri passive income yena mukusimba miti yena mu real estate yena mu fixing a sente yena mu investor you know insurance investment plans n'ebintu ebirala business ezo ezitetaaga kuddukanya de by de nze no mikwano bwenti obwedowooza kinaawe akozesebwa osobola okubaako ky'otandika era ekyo ky'osobola okutandika nakyo kisobola okugira nga kibeerawo one nga kyongera ku income yompolampola tu kachikuwa experience gwenga gwe 3 weba family na nawe chikuwa experience nga family okulabanga mwena muyiga okola business time eri wegenda okutuukira nga mutuufu mwoli mbebaziza banyoba nayo okumpuliriza nga bwe nabagamba sinza asinga okumanya n'ebintu bino biva mu discussions biva mu kunoonyereza biva mu mboozi zetunyumya n'abantu oluusi ne tubeera ng'ate kituyambako okwongera fenna okuyiga awamu wamu n'okugenda maaso gweyagala okweyunga ku WhatsApp group yaffe eri 0700293681 tekako erinnya lyo gy'obeera ne business gy'okola na lwaki oyagala tukukate ku WhatsApp group yaffe it's a business WhatsApp group we discuss small scale business tweyambako okwewa amagezi abaagala okubaako kye batandika
twezaamu amaanyi, bwe tutyo ne tubeera nga ffenna tukolera wamu. Mbagaliza olunaku olulungi, manyaga nze Isaac Sempija, eno ye 247 Business Ideas, sharinga video eno, gilikinge, gipostinge ku status yo. Kanyoga kwa mugroups za abantu abalo inzo kwa gweno information tojetaga ni wanyizo kwa ayo mtu abadanonya information eno all his life. Kwa singo bunji tuwakola mistakes because tetuafu na mtu atuyambako kutuwabula ni tutomere ebintu ni tutomere ebintu tuwa geno kuzuka ngobu debokete. Mbele bulungi ila mwelaba.